Mukwano mujebaleko, mukwano balamusiza, ya Yesu Kristo mulokozi waffe, amina. Mukwano nzize, njagala mbabuulire kikwata ku era emikwano, bayita mikwano era kino kyenjawulo okukwata ku mikwano. Tugoberere ekigambo, entulongo nga bagamba. Mukwano, abo mubeere eyo, nogamba nnyo mutuufu. Nkoze ntya? Olina obuyambi bwe weetaaga? Naye nga tolina n'omuntu w'oyinza kuddukira. Abantu bonna nabo basobya. Bano bonna bakulinako ebintu ebibi. Bakumanyiko ogwatasasula. Gweyisa obubi. Gweyogera obubi n'abantu. Tojasobola kubeerawo wekka mu nsi muno. Weetaaga emikwano. Ate olonda emikwano wekenneenye sengejja kuba omuntu gwolina emikwano gyolina gyo kitegeeza kinene nnyo mu ntambula yo biki byokola muwa gyolaga bantu bangi ajja okisanga akola ebintu ajja okugamba nti mukwano gwange yanyambako bali bajja okusanga nga na byakola agende mukwano gwange igwe nalita mukwano gwange yabinona ebintu byange byonna jabbasanga oli akugamba ono yanyamba oli akugamba yabyonona nomubyokola byonna byonna era ojja kukozesanga olina abantu bogenda okukozesa ekinavaamu bafuka emikwano gyo ekyo olina okumanya nti nkitambuza ntya nkigoberedde ntya temukwano gwe nnonze ddala tunasobola okukwatagana weegendereze emikwano gy'olonda ate weegendereze biki byoyogera nabo Bawulira egamba bamanga okuwuliriza. Wuliriza mangu, bamanga okuwuliriza naye okwogera. Sengejja. Ojja kusanga omuntu akumubuuze, naye gundi ne mutwa biyiga otya? Ndi kukwesa ebiragalagala. Ajja kugamba mwana mikwano gyange. Utasi omwana abeerawo n'ayiga okwogera. Siteeka nti omwana mbalina okwega natandika okwogera mujje mukwata omwana mumuteeka wantu nga talina mutu gwayagala naye mumusibire abantu mulabe tasobola kwogera nebyayogera abiyigira ku bantu owaka bayogera nabo buli kyokola kino kyona agezaako okukola nga akikola gye mikono gyetubeera nagyo sengejja aye tokkiriza kubeera wa ku nsi kino tyo kibagamba oli oku nsi ne tubeera nga wa ku nsi mukitegeera kitegeeza nti buli kintu bwe kibalina okukola abalala munawe nekikola nedda bambi omanyi kikyoli wagulibwa muwendo wagulibwa musaayi bwotambula nabo olusi osanze olusi naye ekibiina kyolimu nabo mwe bali balina kye bagamba okugamba sooka webuuza yesu agamba kikola ki kintu kye bagamba so lwaki mbagamba nti mulina okumanya ekigambo mugende mu makanisa bane muyige ekigambo muyige so lwaki mbagamba mugende mu makanisa muyige ono bayibuli egamba ki ono mukama agamba ki obutamanya tebukujja ku musango tebuyinza kujja ku musango lwaki mukama agamba abantu bano basaana olw'okuba olw'amagezi emize emingi gy'osanga nga wayiga wajigira ku mikwano gyo ate kati ng'omubuulizi w'eddiini ng'omubuulizi w'enjiri ezza kukola nga mikwano gy'oyogera nagyo esobola ogikyusa osanga mukama nensonga lwaki yabakusindikamu
bagambe chigambo cha mukama babulire totya baja kuvuma baja kuvola tulikirawo tugana ntade mwe chimala nedda omusebwa tukana ya komerwa fiba kuvuma uvuma kambo isuwa nebita wiku kwata kumikwano isigade yoga tuogera mwere msume Matthew chapter 18 verse 20 wa Matayo sulio kumino mnano nyeru wabili kubanga webaba wabili uba basatu nga baku nganye mulinya lyange nange ndi yao wakati wabu amini china yugende konti pavuli ili babuli yugogena na bu aja kubawa wenja ulo nechilala Proverbs chapter 13 verse 20 wa engero sulio kumino sato nyeru wabili otambulanga n'abantu abamagezi nawe oliba n'amagezi naye munnabo w'abasiru alibalagalwa amina kyekyayogeddeko ate mbosanga omuntu nagamba nze munaye gundi kino kyenkola lwaki okola kino lwaki omunawe nywenjaga lwaki onywa omwenge lwaki ozanya zaala lwaki wegatta n'abakyala lwaki wegattanga n'abakyala ate nga toli mufumbo mune nabigira ku bannange wajja okugamba nesula chile magamba wachilala Proverbs chapter 27 verse 10 engero sulabi nwa musambo nyewe kumi mkwano guo mkwano guo gwe ne mkwano guwa chitao tobabuli danga so togenda nga mnyumba ya mugandao kulunaku kuwala vila obunyike muliranwa wao akuli okumpi akira oluganda aliyewala pero mstegede ndoza ne baso nyode demkwano okume mkwano hoja kujetaga nzi kwachi mkama akamati nokuba na magezi nono kusengeja kuno nokusengeja kutama bikolwa byabwe bibakola bagafane nga bo tegere nigwina okumanya wolina okukoma nti ngezezaako ngezaako na kyagezaako ono batisimba kukwatira wano wansi bagenda mubiri sigendayo naye waakiri wano ku kisaawe nja basangawo era nja babulira ekigambo mulirano wawo jenkundi ekyogerako mulirano wawo muwa mugaso nnyo onaakuba enduulu ajja kubako kyakola oyinza obutafuluma nayinza okubira ne polisi nga wesuga esimu yakulimye okuba tulina wegikubira ye nakuraga mulirano wakubya enduulu muganda wo nga ate talina nakyamanyi ali eyali wala soka kyoba tugaba batuwa ekisa batuukira nti ate omuntu akuli okumpi abasa okuyamba n'okusinga mugandawo n'okusinga muzaddewo wala akasebe katuukira nga mukirina okuba bagala nnyo Amon Junior Rukundo Facebook nangana magara gange Facebook Kisugu Uganda tumanye bino Facebook za personal accounts Twitter at Amon Junior Instagram Amon Junior 165 M9875 wala Facebook page God Our Heaven in Jesus Name Amen Raj page wala YouTube account Love Amon Junior over Amon Junior Rukundo kenda usubscribe inge videos kabile kabala tunakina tukwatawelamu tutamze chigambo cha Mukama Nyere Yesu Kristo mwokozi wafu nituwa bagamba, ya nchi bagamba, ata kiza nga isi kustunga mnukozuwe, olindachi, toga ambuga tulimulibu ononyi, ambuga mchaliba na batu, ambuga mamalo kukada, ninga mchili okola, mamalo kwa nemala ni mbatizi wa ninga, ni muda ya temu ya mwe, ni mamani chili chichari wa andika ko, mchisa chipande, shitegira. Nedda siwe kirina okuba namugamba abatizibwa muli baana bato okkiriza yesu kristo ng'omulokozi wo n'oyatula n'obwenenya n'obatizibwa n'ebirala n'ebirala nebitandika okugoberera awo tusa kuweereza mukama n'ogaani mukama mweereza akaseera kano kati nabivaako nedda
una una wobeera wekanisa osanze abantu abogera ku bintu ebimu obagambye ki jukira nabo bajja kukyawa nakukyawa olwa Yesu Yesu nambako nogamba cyeka sirota nobwe ssanyu n'osanyuka twagambye omumatiza omuli baana bato nedda nkiba buli kyomuina okukola muina kukkiriza n'olatula n'okulokoka nebino byonenya abagamba temuli bote tuli bonoonyi lwaki tukiza esikusa omukozi waffe bakulembe gwa Adamu ne Eva tetukimanyi kukisazaamu ye mwana wa Katonda Yesu Kristo. Ekya Bayibuli kibagamba ne Bayibuli alomo zisudde z'amasimu zibasigudde amasimu azosimbi naye jjukira waliza amasimu wetuuka ekiseera nga tijja kuyamba oluusi asala zigabuze oluusi tekuli muliro oluusi n'ogisoma n'ola nga amaaso gakooye Bayibuli enebeerewo gye basinga okukozesa naye tukozese nga oluusi eno wagenze ennyini tokitutte amalina ogende ebweru nga bazadde bamwe Bayibuli zino muzinterekere Bayibuli ginterekere njagala nnyo ekigambo kya Mukama ndigisanga n'otuuka eri nga teri nenga munno oluusi agenda mukulumbula tosaamugamba tumanyi Bayibuli yesimba okusumbuwa n'otumya ebyakulya ffene wa Uganda lumonde wa Uganda jjanjalo ya Uganda ne Bayibuli n'ogyerabira n'orabira nti kino kigenda kukusoma oyo kijja kukuma omubiri gwo gwe omubiri gwoyagala okuliisa tegulina kyegujja kuyamba nga togulisiza mwoyo ng'omwoyo togulisiza kigambo. Kitegeera liisa omwoyo mwoyo gujja kulinda omubiri kisinga obukulu byona byona byogamba nti opakira kitegeera mikwano endo zyose ekyo kibagamba zibeewo tuzikozese mbaagala nnyo Mukama Katonda bakuume nina Yesu Kristo omulokozi waffe amina.